Antu sitaani abadde ayagala kwolesa maanyi naye tewali buwanguzi wano. Uncle Moses Blessed Wamala Canada egamba ki? Byanyuma byawooma. Uncle Alan Walugega nsanyusa nnyo kulaba. Mr. Stephen Bwire Omusamya agamba atya muganda wange gwe bayita Ssentongo Shafik Anwest. Tegeka ekibuuzo kyo Professor atuuse. Landlord Juko Henry. Byanyuma byawooma. Byanyuma byawooma. Byanyuma tebyakaawa. Katse agamba atya Mase. DJ Mike kuchuma waliwulira. Joe Nalubiri Oji wange nambalirwa mona mu kizimbe Germany egamba etya Guten Tag. Ebiruma abayaaye kwe kubeera nti Professor atudde mu kibiina n'abayizi b'abagezi bye biruma abayaaye. Salimak ali wali Qatar Doha World Cup ensanga Qatar. Omukyala bamuyita Azawi atupakidde omukolo ogw'omuziki. Ebiruma abayaaye twabitegedde dda. Professor kujja mu kibiina ne ba student abagezi ne bajja. Front seat Vivian agamba wa today. Stephen Bwire agamba ali clear. Ronnie Ice ali South Africa. Ani gwoyisa okujja okusoma okubuuza ekibuuzo. Temwerabira leero nzize kutta bibuuzo. Professor aze kuddamu bibuuzo. Omusomesa asomesa abasomesa bagende basomese abasomesa abanasomesa abasomesa yaguse mu kibiina. Byanyuma tebyakaawa. DJ Emma sisi Beyonce akutumidde nnyo awulidde ngo scratching awo ndowooza. Nanteza ali wali Taki. Omudongo omugezi owulidde bwakugambye nti wae Uncle Nicholas e Nairobi wali emirimu gigamba gitya. Mona agamba Germany eyokya. Uncle Shafiki agamba senga ensi yali emanyi nti wano tuba tusoma. Bino byokka bye biruma abayaaye nga Professor asomesa abalala bagende basomese abanasomesa abasomesa aguse ku budde bwe. Ate nga ne ba student abagezi bali mu kibiina. Mwetegekedde mmere ninze ebibuuzo byammwe leero tugende Professor ze mubuuze ebibuuzo nga bwaddamu. Uncle Nicholas agamba Professor omubwati ne student omubwati. Uncle Ezati wali e Nairobi. Live from Abu Dhabi Nico Ashir. Era bikyabalumanya abayaaye nga Sarongoloni bwagambye. Catherine Road agambye twakomyewo dda. Yes, omulabe naye bimuluma nga abantu basoma abadde yekyanzi. Muzoro agamba representing Bugolobi students. Catherine watulanga maaso okimachi emabega ng'okimanya agavubuka gali emabega eyo gakoona desk. Dubai nalo Obida Ashraf. Babuuziza which bank is good to save my money in. Andrew bwabuuziza which bank. How can we keep records systematically? Njagala ebibuuzo byammwe bitandika okuyitawo naye nga tetunnatuuka ku bigezo. Katusooke tusabeko. Mukama tukwebaza olw'olunaku olwaleero. Tukwebaza olw'amaanyi ng'oyolesezza okubeera nti otukuumye nga tukyali balamu. Nsabira omukisa abantu bonna abali wano abali mu kutulaba. Obasobozesa okubeera n'obuvumu mu bye bakola. Bangi batandise nga bizinensi bwe zifa. Bangi bazuukusizza bizinensi zaabwe ne ziddamu ne zifa. Bangi bazuukusizza ezaafa ne ziddamu ne zifa. Awo nno ne bagamba nti kaakano Mukama
ffe ekya bizinensi tukitadde kabagira batukozesa ne mukama gw'okimanyi nti oyo yenna akola n'addamu n'akola wagamba ojja ku blessinga emikono gye ffe tetutidde tujja kusigala nga tuddamu tetutidde tujja kusigala nga tulina amaanyi kubanga twesiga ggwe ate watugamba bulungi nnyo mu Yeremaya 29:11 nti gwe amanyi pulaani zaffe gwe wekka amanyi pulaani zaffe ate pulaani zaffe ezo bwatubbirako n'otugamba za bulungi noddamu n'otugamba mu Bakolinso ekisooka chapter 2 olunyiri olw'omwenda nti tewali maaso gaalabye tewali matu gaawulidde tewali na bwongo bwalowoozezza okumanya ebirungi ebyo byonna Mukama by'oterekedde abo bokka abakwagala tewali so tukwenyumirizaamu n'okwagala tukimanya nti nno tugenda kuwangula mu linnya lyo kati gamba amiina tuyite waawo. So Newton Butera House of Wealth omusomesa asomesa abasomesa bagende basomese abasomesa abanasomesa abasomesa aguse Tata Mercedes mu kizimbe. Njagala okubeebaza ennyo obulamu bwange bwonna nnyumirwa nnyo nga nze nensharinga nammwe ebintu byempiseemu kubanga ebintu byempiseemu mwenammwe bye bibafuula abantu ab'omulembe naye nno nga sinaba nakwata ku bibuuzo byammwe kansooka empiseewo story eno kubanga yo happeninze. Weeks eziwedde 3 mujjukira nti Idi yaliyo ddi love Idi yaliyo 31st Idi bwebeerayo 31st n'entunda embuzi ne partner wange bamuyita Shakira twatunda embuzi ne partner wange Shakira twatunda embuzi bwe tutunda embuzi embuzi nezikola embuzi bwe zikola kyenva ngamba naye lwaki tetuventuringako mu nte njagala owulirize bulungi kubanze siina kyenja kusomesa nga sikikoze netugamba kati tuventuringeko mu nte so okuventuringa mu nte nze siri butcher ate siinaayo abatwa gye mmanyi neŋŋamba nti kanoonye omuntu gwe nnyinza okwesiga atambule ng'ayita kwegamba ajja okukola research ku nte bw'anaakola research ku nte nze already sente ne partner wange sente tuzirina tujja kuyingira ente kubanga embuzi zaatulaga picture nga tugenda nga omuntu oyo nga musindika yakwatagana ne waliwo obi wange nga obi wange oyo tumaze ebbanga twamanyigana ndooza namu primary obi wange nga ngamba nti ayina mukwano gwe gwamanyi nga bucha zonna gye ziri abatwa amanyi gye ziri abatwa ze Rufula ngamba wa ssente nga basooka si kugenda kugula nte nga bagenda balambule ebiba mu Rufula nga bagenda mu Rufula ekyengera nga bagenda mu Rufula ekaleerwe nga bagenda ne mu Rufula ndowooza bagenda ku Yentebe road eyinza kuba Wakajansi somewhere nga bakomyawo result nga bagamba ente bweti bagigula bwe bati ente bweti bagigula bwe bati nga batuwa info yonna so tiimu eyo nga nziramu njiyita ku office nga ngamba kati tugenda kukola tutya obutale buliwa obutale buli waliwo obutale obw'Egomba waliwo n'obutale obujja okuva mu West nga tugamba kale tugezeeko tukiyingire okitegeera tugezeeko tukole ki tukiyingire nga nkwata $1,000 nga nkwata ki nga nkwata $1,000 $1,000 ndowooza ze miliyoni za Uganda nga meka nga 37 nga nzisse ebbali zigenda kudiiringa mu nte tumaze weeks 3 zonna tusoma tuyinza suubulawa tuyinza tundawa tuyinza kutambuza tutya bwe tuleeta bitambula bitya
omutwalo gwa dola bwe ngussa ebbali nga nsindika abasajja bano basatu nga mbasindika nga bagenda eggomba. Bwe bagenda eggomba nga basulayo olunaku olusooka, olunaku olwokubiri, olunaku olwokusatu, banoonya nte. Naye nga bwe bazinoonya, bwe bampeereza ebifaananyi, bwe bampeereza vidiyo, bwe bazikola batya, bwe bakola batya. Naye mu bimu bye nabagamba, nze simanyi nte era nze seefuula mugezi ku nte. Bo be bamanyi nte, nze manyi bizinesi. Nze kwegamba ngenda kuzanya rolo bbiri, ngenda beera financial, ngenda kuteekamu ssente, ate era ngenda beera business advisor. So nga ntandika okubagamba nti tuyina okufuba okulaba a profit is made when you buy, not when you sell. Kyenjagala osooka oyige ggwe ali eyo mukundaba nti bw'ogenda okusuubula olina okufuba okulaba amagoba ogakolera mu kusuubula. Eno bw'ebanga ye peeni gy'ogenza okusuubula, n'ogeza okimanya nti neno peeni bagikusuubuza mitwalo tugambe 5. Gwe bw'otandika okugamba nti eno peeni bagisuubuza 5, ojja gireeta ogitunde 7 okoleko emitwalo 2 ng'omaze otunda, manya oli mu loosi. Eno peeni olina okuginoonya, akatale bwe baba bagamba ye5 olina okuginoonya paka lw'ogifuna 4 oba 3, such that amagoba ogakola tonnaba nakuvaayo mu katale. Bw'ogireeta eno nga basobola ogigula 7, bwe bagigula 7 okola, bwe bagigula 6 okola, bwe bagigula 5 okola, ne bwe bagigula 4 okola. Bw'oba eri gye wagisuubuliddeyo 3/4. So amagoba olina kugakolera eri. Amagoba tegaba mu katale. Ekyo kye nagambye abasajja n'enkibannyonnyola. Kuba obwedda bankubira ebifaananyi nga bampeereza nga baŋŋamba nti kati ento ogiraba, eyo bwetyo ya miliyoni 3, eno ya 2.5, eno ya 1.7. Nga mbagamba amagoba galina kukolebwa nga tuli eyo, eno tetujja kukola magoba. So nabagambye ne bampuliriza, naye ebimu tebampuliriza. Era bw'omanyi bizinesi ng'etandika, era ebimu tebampuliriza. Nga banoonya nte, nga bazifuna, nga bazireeta. Sijja balwisaayo, ndowooza ebifaananyi oba obiraba bulungi. Ebifaananyi obiraba, obwedda bazimpeereza nga bwe nziraba. Ezo zonna nte. Oba olaba bulungi, oba oziraba zikabedwa, ezo zonna nte. So bwe bamaze okusuubula ente ne zijja, ente bwe zamaze okujja nga tugenda ku lufula. Bwe twatuuse ku lufula, ente ezaasoose zatundiddwa nga kuliko otugoba nga tutono. Ente ezazzeeko zatundiddwa nga otugoba nga tekuli, nga zo ziguliddwa ku bbeeyi eyasuubuddwa. Ente ezasembyeyo zo zaabadde zitusalira mu nfo. Okitegeera? So lwaki kino nkikugamba? Kino nkikugamba kubanga nze ebintu byensomesa, byenzijja n'ensomesa mbissa mu nkola. Nze nteeka mu nkola n'enkola ku loosi. Bwe nkola ku loosi n'enjiga. Loosi tennemesa. In fact loosi endagabulazi nti nina okukiddamu. Kati nyinza okuba nakozeeyo loosi ya ssente nga ziizo. Gwe manya nti nabadde ntaddemu $1,000 nga nina okugula ente nga nabadde nina okugula ente nga 30. Nadde nina okugula ente nga 30.
naye naguzeeyo twaguzeeyo ente zibaleese ndooza emmotoka zaati sente za mirundi emmotoka nga 2 ne tumaliriza nga nkozeewo loosi ndooza ya bukadde nga 4 tulina okuba twakoze loosi ya bukadde nga 4 naye mu kukola loosi ya bukadde nga 4 abasajja ne mbagamba nti ndowooza mulaba kye nabagambye obwedda mbagamba a profit has to be made eri mu kibira nga tetunnaba kujja kubanga bwe twazze wali emmotoka bwetuuka abasajja ababeera ne ssente ndowooza babeerako na kitambo ku mutwe balinnya loola eyo ne balinnya loola eyo balamuza eno balamuza eri ate nga bwe bakunyiga kati tiimu yange nina kye nagiyigiriza kye yabadde temanyi nabagambye nti olina okumanya food chain erimu abantu bameka food chain erimu ife abasuubudde food chain erimu babulooka abagula ng'ente zaakatuuka babulooka bwe bagula baguza babucha abazisala babucha bwe bazisala batunza customer kati food chain erimu abantu 5 erimu atunda ente tumusuubuleko tuguze bulooka ku lufula aguza agisala aguze customer so abantu bano bonna 5 olina okubeera nabo mu mutwe nga tonnaba kulowooza ku kukola kati bw'ojja n'ogamba nti gwe eri bakusedde ente ono asooka ono akuguza ente bwakuseera gwe wano n'ogigula ente n'ogigula ku bbeeyi nene manya bulooka agenda kukuseera kuba naye bulooka akasente alina kaguza ono bucha agenda ogisala mu lufula ate nga mu lufula tebajja kwongeza nnyama ya nte ebeere nti kilo ya 40 kubanga baamusedde ono kyova olaba ono naye agisala bucha asigala anyigiriza bulooka asigala anyigiriza nze yasuubudde nange neno nyigiriza eyansuubuza ezo ze zaabadde lesson so eyo loosi gye nakoze yandaze nti ate nina okuddayo naye ku luno nja kuddayo nga ndi smart abasajja bano nababuulidde nti nze ndi financial advisor bo bakimanyi ndi financial